ya na dalaba wagizi wa seno mwembabuza ko mungeri yanje kwa kimayi mwena muri basanyufu oli mu wagizi wa seno chikulume owagira seno chikulume era mbabuza ko mungeri yanja wulo za sebitagere yo mpira buza buza anti ngitimu eri ku wagulu aseno kati ebira toyeta gamanya jaso ina manya aseno kati mpagira seno oina wagira seno ojakaba wono wagira ebirala kakati njaga otegeza abayimbi mwena kati tunagenda wala ensonga za Cola Tunes oina Cola Tunes tuli musanyifu na Cola Tunes Romaco Africa tukubire simu okay ensonga lwasoli wano lwalero yaba promoters na bayimbi bafe nsubira bisingo zo bigoberera ngo biraba bajobe yavayo na sandiko gaba na wa sente unatana mitwala 5 na sana kakado yo wabidi wa kamtundu Neba tuwali tulawo zanti basu kako mkakade. Sebo ngaba wechi nane tugamba oki. Okay, buli joba tuba. Nga webi tuwa vino kubeda. Otitagena. Awa yimbi neba vayo nebo gera kumusongeyo. Edikezo na gamba tituwe naba promoters. Tuwe naba demoters. Abitex ya gambie. Bagina kusoka wa umoze mwebi vulu. For 3 months. Nga wivala bimbi na mwikulachi. Wena abira. Echibuzo change chisoka. Promoter alino mugaso mu industry eno era bwaba agulina biki byayinokola wawava na wawakoma promoter alino mugaso era nekiri kenzo kye yagambye sikirizigana nacho ntitetubayina webali era bakola omulimu gwabwe ba promoter okirizanti bakola omulimu gwabwe ngabe balino gukola bakola omulimu gwabwe okay. Just nti mubeeramu abatakoze bulungi gweno twale ekyo nti bagamba omulyamamba aberomu gweno loza nabala we bakola kati ngabola nti abitex ayogera bajja yogera ne wali abatoogera atenga tebakkanya nabano byebogera nenga bali mukola okitegeera so nzenzikirizanti ba promoter we bali bakola omulimu gwabwe promoter omulimu gwabwe gusoka gweguliwa kuba tuina ba promoter tuina ba businessmen bonga bali mukola sente ba businessmen nga nabo bali bagula bayimbi ne bakoze nga bateeka ebivu nenga bo tawa promoter bo bali bo bakoli bakoze ba sente okatogenda kumpa enjawulo wakati wa businessman ne promoter businessman ye akole ebintu byengayagala sente tafayo muyimbi ali mumbera aki oba ali atya ye kasafu na sente yep Aho wenyine. Abitex ali online. Kansubile togenda kwera bila. Abitex mulina kusimo. Njagala saimo soko mwompe. Anyinyonyolemu kusongeyo. Luachi basazewo. Okujimiriza ebivulu for 3 months. Nechudala. Atubulire ku mugaso gwaba promoter. Nga ye promoter. Ayongere atunyonyolemu obori yao. Abitex kwali kusimo. Anko. Baba komompe. Hello. Okay. Saimo mufunye. Tugira tugenda mas. Abitex achatide. Tuchatereza mkatono. Yoba don't champenja wulo wakati wa businessman. Businessman. Ne promoter. Tafayo. Oba chakula chiga somu imbi bata chimungasa ya abafa kusente. Erobo la batera nyokole bintu nga. Bali inga ba user. Bako sabu kwe sabayi imbiba fune sente bagende. Nibyo muhimbi tebi mkwatako. Kariya ite mkwatako. Katate promoter. Ya aba ayagala tamble no muhimbi yonu nga. Amuja kuleve mwa mtuwale kuleve dako. Nti baba bateka munu uku wala. Kacho muhimbi yonu. Wano yeta gosoko okutunde jini. Jagala mutegeke masaka. Ni masaka tebanina mumanya. Katika ansoke ntese na inti. Ngina kuteke masaka mwezi kwa January. Na ye kati yena agende masaka. Na mbenkinga shua anti music ojari. Abantu batandika okutegeera agenda teke ekivulu. Tuinawo abakikola wanabo. Bakikola we bali. Abakolagana n'abayimbi kyegambye nti ba promoter abamu bo basirise. Babikola. Najja n'ateesa naawe n'akugamba kati feba bitukola bulijjo n'akugamba njagala kuteeka mu bende. Naye n'akugamba naye mu bende tokola bulungi kitegeeza ekivu tugenda kyonge tukikole mu January. Kati ne yeewa obudde ye n'agenda n'ambe kinga shuwa nti muziko mu January. Abitex salabi kaze ku line. Hello. Adamu kwali. Hello. Waliwe chitana tele. Wanji? Okay. Abitex atide. Kati ba promoter bo webatyo. Waliwe ne ba promoter kankwe chokulabira ko ndoza abantu tegeera. Kanjogere kumanya ge manya kati nga keti. Yes. Tanayogera.
oyinoka kakafunti akirizigane bajjo byayogera babitex byayogera kati keti bwe yateke kivulu cha wininwaji yakwata wininwaji na amujja mu kifunga kyo 12 na amuteka mu kifunga kya mukaga after the concert disposition nwaji je yalimu sije yasigala after the concert kati oyaba promoter akpromotinze akujje mu kifwe kyo 12 yakutade mu kifwe kyo mukaga kati gubonga anti ba promoter tebakola obo olimba anti nwaji nkubuza ekifwe kyo walimu before the concert kyo je mukati yategese spice spice kifo kye yabadde before the concert kyali mukati abantu bamulaba bulala kati bamufuna bulala ne sente zibaze yongedde atenge ebigambo ebive mumwe biyitirivu nnyo anti laba yokati business oyo promoter ne kati kati made kwa kulya promoter ne businessman yes. Ndi promoter ye yategese ekivulu kya spice chakoze spice kya mliftinze kati abantu wa amanyi mu bantu ne sente okay. Zeyongedde kati oba tafunye sente oba afunye awe tugendera ku business side ndiyo kwa promoter agulimu kwa promotion agukoze akutaddeyo spice kati obage na sasula mabanja paka mu June nga sasula mabanja niyo mulimu akoze hatya agukoze kati business part yenu yebadde kyabulamu tuvula aba businessmen baba janga bazize mu kufuna bufunyi basango obuzibu nerwa akiwe manze mukaye yategese spice ne mugambe kivulu kyakoze nku promotinze kati ofuse wa amanyi mu Uganda after kubye cricket over na yo kirabye tetukoze sente tugenda kuba tusasula mabanja paka awo wenyine kati soka tujjo kuzino tukoma out mvao.